Yes, ko PROJOURN Media atema tubyo ebyaddala kino jeno Yoweri Tibobura Museveni kyakoze bambi akute Bobiwine awaluma ebyaddala abaana bano bamaze ebbanga ddene mu kkomera naye wawulira ebigambo ebyavudde mu Sanya bingenda okuteerako mwattu naawe ennaku eyinza okukwata ne weebuuza oba musango ki Bobiwine gwe yazza okuggyako okwagala okutaasa bannayuganda okuva eri nakyemalira jeno Yoweri Tibobura Museveni. Sanya yayogedde ebigambo bingi nga Bobiwine wajja omusimbi mu bazungu ate mwatu ku bulamu bwabwe nga bo baabateekayo nga saddaaka naye abaana bano beerabira ekintu kimu oba tebeebuuza kyemmanyi bino babikola olw'okuba bakakiddwa ate n'olw'okuba nti baagala bave mu kkomera oluvannyuma lw'ebbanga lye bamazeeyo naye nga oluusi bambi tebabikola olw'okuba ng'ate bye bibali ku mitima. Twalabye omukulu Balam yagendayo wiiki ewedde ku lwomukaaga ate mwattu n'abasisinkana olwo n'abassa ku nninga nti Bobiwine gwe muliko ali eri ne famire ye basiiba ku mazzi basiiba ku nnyonyi wabula ate mmwe baabawaayo nga saddaaka. Era mu mbeera eyo n'abakuutira n'abagamba nti kye muba mukola mukkirize emisango gyonna egy'okuba nga muzze mutega zi bbomu ate mu bifo eby'enjawulo naye munakkiriza egyo emisango olwo muwandiike ebbaluwa nga mwegayirira jeno Museveni n'abasonyiwa. Byebyo ate mwatu kukakana abaana bonna baabikoze mu nnaku ey'ekitalo era kwe kulaana ono Sanya ng'ayogera ebigambo ebisongovu era kambi kulekere obyewulirireko omale otuwe ndowooza yo wano ku PROJOURN Media. N'abavubuka muveeyo mumutaasa omusajja tukola mu sente nze bampita Sanya Muhydin musaayi gwa Bobi kyagulanyi muwabula kuba amagezi gaabuwadde yayimbe tasobola kulembera ggwanga lino nsaba omukulembeze w'eggwanga oyingire mu nsonga zaffe pulezidenti nkusuubiza ngawatali muntu agenda kutabangula mirembe mu ggwanga omusajja atuvotibya kyagulanyi yatukozesa okutabangula emirembe tusaba gavumenti yetu sonyiwe tukabira omukulembeze w'eggwanga atusaasire atubonerede tubonerede.